after SB4 select work abi tuliko SB4 media genda ku YouTube searching SB4 media liking sharing atira olikinge no abantu nula went ngumanyembera yo yatukaideda team Edikenzo muri mutya team Rema muri mutya yes ekiri ku Facebook ekiri ku mama ja abantu chonna Edikenzo na Rema chitufu bayawukanye oba bya just bigambo bya abantu oba bali noyo ekivuru kyabateka teka okutegeka tetumanyi naye nga mazima gali mu bo ababiri muwulidde ebigambo bingi nnyo gye buvuddekawo ebya Rema Edikenzo yavuddeyo n'awandiika ekibaluwa oba kibakuntumye kinamutayiika yanyonyodde ebigambo bingi nnyo nnyo naye tubadde awo nga SB4 media nogamba nti ku nsonga zino ani mukulu waffe ani asobola otubuira ensonga entuufu kale ng'alina experience mu nsonga ezo tunoonyeza omukulu bamuyita Katongole omutongole leero tumulese omukulu ono naye yaliko mu relationship bweti nebigaana nebaawukana omukazi namutwalako nebamuwasa Rema tetumanyi oba yakyadde oba anyway tubaniriza tuline Katongole omutongole tubuuze ku taata omukazi bamuntwalako omukazi yali alina ofumbirwa kuba biri ebyaffe byali biweddewo ebyaffe byaggwawo bugwi then ye naafumbirwa yes so tewali yajjamu yantwalako omukazi nedda sebo abali ku SB4 media mwebale nnyo okubanga kwe muli bannange mwebale nnyo okuwagira mutabani wange ono nali nagaana dda okujja ku kintu kino naye olwalira andeese olw'ensonga zirimu amakulu z'amakulu nnyo naye nga bw'omanyi nti ebiseera ebisinga tuba tulina okubaako n'ebintu ebimu bye tuvaayo ne twogera kintu nga kino so nze kye ndowooza nti bannayuganda balina okumanya ensonga zino ne bamanya lwaki kyabaddewo nze nali nkisuubira nnyo kubanga bwe natandika okuwulira nti no relationship yabwe etandise okubeeramu emikoosi ne mmanya nti kati banalabika baayawukanye bwemwatandikirawo byogera naffeofcourse fena mu media ntubyogerayogerako naye nze mu mutima gwange nali nkimanyi nti kati banalabika bakoze ki beetadde ne bakyanoonya ngeri ki yakiteera mu ddala officially nga gwe okyali ku titi kakati ebya Edikenzo birala n'ebyange byali birala nti ffe ebyange twatuula twasooka ne tumala emyaka ng'ebiri awo nga twetadde naye nga tubiddwa engeri y'okukikola ki okibwatula kubanga jjukira omuntu wembeera nga mubadde mwenna ng'ate mwenna muli baserebu mwenna muli baakabi kati amawulire g'okwawukana gaba manene nnyo nga bw'olaba agaliwo kati so ffe gye twakola ne tusooka ne tugaa naye omanyi tufumbe ekintu kino kifumbe bulungi nnyo tutu nga twawukane bulungi buli omu akola ebibye bulungi tulime ku bantu baleme kulowooza nti katwaliwo olutalo twerese oba kitegeera so fekyaffe ne tukikolamu ne konsati tebyansala musajja we najjaawo tewaaliwo kizibu kyonna wayagalako okulwana ebyo yali stage act nze ndika ndi munnakatemba era bw'olaba ekyo kati nze sisobola kuddamu mu ate nwanyi omukazi tekisoboka kujjako abakazi ate obunze okulwanira nze oba okitegeera omukulu Katongole ensonga zino zimanye bulungi Kenzo wamulaba nga atandika okuyimba Rema wamulaba kati wayinza okuba nga waliwo ensonga gwe gy'osuubiriza ku kyavudde ekintu kino actually Kenzo ne Rema mikwano gyange by the Rema from zero namulaba from zero nga talina na luyima nga tebamumanyi namumanya because weyasooka okuyimba oluyimba lwe yajja gyendi nanga Katongole nkoze ntya nemugamba nti nambuuza nga Kayemba amulabye awo nagamba waliwo omuntu aze nagamba ye Kayemba bikino gamba oyo omusajja mulungi nnyo Kayemba ajja kuyamba era bambi Kayemba namuyamba ebya ddala so okuba namukwasa omuntu omutuufu kuba ye yali ayagala nze mumanaging Rema yes Rema wanted me to manage nene mugamba no nze simanaging abayimbi just gundi ani solo ajja kuyamba oyo era namuyamba bulungi nnyo so Edikenzo yayimba oluyimba ne Mickey Wine yanimba so that's when abantu batandika omutegeera lumu nanumba ku badvala nane Katongole nkoze ntya breakthrough yange erebeera etya okitegeera twayogera for 2 hours ne Edikenzo ne mubulira everything byayina okukola era nabikola nabeera successful so many artists nzenzo njogera nabo ngamba buulira kabe Chameleone kabe Bobby Wine kabe Bebe Cool I've talked to all those people omuntu ayinza okugaa nti ene egwe oyina emyaka emeka no industry twajinja tuli bato naye nga tefe netusookayo abasajja abo okuba abaakabi so nze nali ku radio Simba since 2002 so kati bwobalamu emyaka egyo 2001 actually bwomala emyaka egyo nga 19 saawa eno olaba nti myaka mingi abasajja bano nambalabye
baziba chikuba ngiramba buli ya chiche bayino kubanga bakola okay wanachibuzo chijira oloza chavudde kuchi nze chendooza abantu bano balemeddwa okutegeera okutegeera ni mugezi ani ayino kuba omugezi nali ayino kuba omusiru in any relationship mu relationship season nazo kunsi Katonda ze yatuwa temusobola kubeera nga mwenkanankana walinawo okubeera ko omuntu omusiru n'omugezi nga bwono ogamba nti no when you get positive and negative osobola okufuna ekirungi naye bw'ofuna positive ne positive tewaba kirungi wabeerawo spark bw'okwata positive and positive unaozi kuba bwoti spark kati kugwe ne titi ani yali musiru ani yali omugezi kakati ffe na twafuuka abagezi okitegedde ffenna naffe twafuuka abagezi buli omu nayagala abeere omugezi kati mu bugezi obungi ennyo ne tufuna solution tugamba bwe tunabeera abagezi ennyo ffenna mu kwawukana kwaffe ate tuyinza ofuuka abasiru nga twawukanye bubi okitegeera so ne tukikola mu magezi era ne tusigaza friendship yaffe era we are friends nze neetendo we are friends, there's no problem. I promote her music, she promotes my music. Concert is there, yali wano twaji promoting yaja ku beat, I'm a manager ku beat, ne tumuwa sponsorship, ne tukola chi everything. Ne tugenda ne Masaka yuna, ne tumuwa gira bulungi nyo. So we have no problem. Ila nange che ndowoza Kenzo cha ino sigalanga akola. Echabula anti baluwa Kenzo cha yawandise. Yes, najisomyemu. Nakuwa anti just nyiza mune nyamu chimunti ya papie. Ya papio kuandika ya dasoka na soka na ala baba na Uganda chiche walooza. Lwakuba olumu ate bw'osiri kenyo walo musango waguteka ku gwe. Ne bagamba agwo mukyamu gwo kwana gwo kolachi. Kati gwo ngogenda okutuna no gamba ati ne edikenzo omusajja ya gambe no gamba ina abana be babiri bye baamanyi. Omanyi public eno sebo tuso ajirimba. Bobango ina omwana abaana abasuka mu babiri kenzo bayogera. Toi sobola na kumanya muntu java. Sebo wanzala mwana Kenzo. Omwana wange yono gambo tyantu inaba bilinga nono wanzala mochigira. Ito so tasa kulimba. So meaning it Eddie Kenzo woli ayinza okuba abadde yono obuwala nenga. Abadde protective abadde respecting amukazi wetu azadde bali. Era nacho yachogedde nti anze mwana gwe nina yoyo gwe yansanga naye ne gwazalide. So meaning abadde respectful. Kati nganze ensibu emanyi nti nze nno mwana wange omu Delma. That's all. Okitegeera era oli ya muntu yenna avaayo n'agamba nti Katongole wanzaalamu bamukuba n'emiggo. Oba okitegeera okay. Yes. Mu bbaluwa ya Kenzo mwabadde mu party we yagambidde nti ebyobugagga byonna byonna byalina biri manyagaarema era ebyapa byonna byonna yabirina. Kyalibadde kyabavunaanyiza omusajja okukwasa ebyobugagga by'omukazi mu mannya ge. Ebyo byonna byonna bisobola okubeerawo oku asobi mukwasa naye nga tebiri mu mannya gaabwe nga tebiri mu mannya ga mukazi. Nabinira binterekere obanga biika amannya ge nakyo kisoboka nate siroza ndi waliwo omusajja ayinza okukwata ebintu bye n'abiteekamu amannya g'omukazi nga temuli bafumba officially kino kyo kiri awo obanga waliwo abakikola then ebansobi kubanga omuntu we mwawukana okitegeera muyinza okutandika okufuna obutalu nayawukana naawe tetuli bampete ebintu byange bimpe ate ng'omuzaddemu kati ebyo biri tricky naye nga kyendowooza kiri kimu nti waba yali amuteresa ebintu bye then yali amwesiga then okuvaayo n'akiteeka mu public meaning abeere afune security ku bintu bye nti lwe maleme kusirika busirisi na byapa bye olwokuba Kenzo tajja kwogera oba okitegeera ebyo niyo trick gye mulina okubanga mumanya okay ebbanga gwe lye wamala ne titi kyogamba temwina byabugagga bye mwagatta no ffe twalina ekintu kimu nti buli omu twagenda okwesanga buli omu ayina ebibye okitegedde titi nga ayina ebibye naye nga nnaki ebyange kati bwe twabeera ffenna ne tutandika okukolera awamu ebirala naye property oli buli omu gwe yasanga munne naye n'asigala nga buki nga buli omu bino bye mwakola awamu kati bino bye twakola awamu ate ffe kati ekyo ate sisakugamba ekyo kyaffe ffe tumanyi bwe byaggwira ekyo nedda mugenda kuddingana si kuddingana Chetusa kudingana by the way because she's married. Mchala mfumbo, ya ina mchala mbawe. Era bali happy. Nzi by the way nine happy ne bawe. Bawe chali wange. Tewali buziwe musanga utuwe bongako. Nenga wale mmutima munda. Tewali ebyo. Omanyika katika mkule kwa SB4 abantu chibaino okuyiga chiri kimu ku nsi. Bwocha wagananga n'omuntu. Making a sure omuntu oyo aba friend wo. Because omuntu oyo aba kutegeddeko ebintu bingi. Naye buli omubeera mu mpalana. You can never know muntu oyo ayinza kuyambira wa.
okitegeera sekatisa eno nyina ndi mbya bufuzi nyina kwesimba okuwe mupi okitegeera abantu bonna bakuba amasimu ku radio zonna ku BT ku CBS uwayo nayo na ne titi yenyine ayogera agamba abantu bebale bane mwe katongole uluza lwachi tekitegeeza nti nwa tujja kudingana ni we are friends. She supported me, I supported her. We appreciated each other's life. The moment that we were together, buliomu wetuwa ya ukana, buliomu ya appreciating her. Those moments inga tulifena, waluoche wanyonge lako, naange nache na kuonge lako. Katikuno kwa ukana, tekujia uchiliche mwe amba gana. You understand? Ndikatichiri nga SB Fonte wa ina mchala wo. Bumuke nincha ni mwa ukana. Tekijia uchiliche gwevi wadomu korela na hili abadaku korela. Katiyo ino kusigale chungu appreciatinga. Tia gundi mkazi wange yakola chi yanyamba kine kintu era nokusigalanga is my friend. Okay, wale wabigamba biri ku Facebook nti bali mukakodyo mbo jabujjawo edikenza naye chivulo bane rema kati mbo bali mukakodyo jasi kubominga chivulo echo ochikiriza kintu echo wechituuse sinza chikiriza kubanga omuntu watukiro kuandikira ebaluwa bwetyo ayinza chinza okuwa chiri serious nyo ati nokuchala baachadde kuchala kwa abaddewe byaddala sinza ku nsonde ziliwo ensonda naffe zetwesiga kubanga naffe tubuuzizaako alima namakula taswa kugenda mu bubadi obwo alima namakula buli nagamba Yesu ayawukanye era ebiriwo ffe tuwagira nze muwala wange kyatugamba kyetugenda nakyo oba kitegeera so alima muntu mukulu tayinza kudda mu katembo oyo ate ebintu bya relationships tebi si birungi nnyo kubiza nnyina mu katemba yadde nti abayimbi ebiba bikozeseza kozeseza obukonsati bwabwe. But I highly doubt this because fenga mikwano jaba antubano. Tuwade tumanyi their relationship has not been good. Ebi had dalaga, but they so nice together. So, babade mwela no bumurumuru, ngeda bumanyi. Nenga nsebuli wensanga edikenzo nga mwuze mga wechechi gena masa ngamba. Mwana buwe bitiwa bimanyi na awe, vyao, nee tuli okene mchala wanga. Ochitegeera, nga wati wagamba. Nenga ila kugamba, tiyo bumurumuru ila kubawa katongole, nee tuli okene. Karishino bichia baddeo. Ayi zulu. Echijia chijia. Edikenza inagena maso na obula mungu. Katuze wakusaidiyo obuzadde. Babadde no omwana. Fena tumumangi amaru. Olowoza omwana na agenda kulanga alabachi. Tebi babirunji. Ne abana inaku zino katiba kula bamanyi. Bala bebi genda maso. Abana na oba babila ba. Obo chitegira. Kati omwana. Omwana buwa. Huyo gede. Okay, so chema kugamba nti echo omwana of course ajja kula ate muto. So binebiri otaswa bitegeera nnyo. Ah, wabula ajja bitegeera maase yunga akuze. Bino taswa bitegeera nnyo. So tebijja mu affectinga. Yajja kula nga asoma mpozi nga tuse ngo ba P7 yeyo. S1, S2, wata niko kulaba nga habali babira ni mama, atika atibabira ni tato mulala, atibichi atika atibajia mula ganti unwane ni tata. By that time rema jaku waza deo nubwano mulala bufuke Buganda bwe. Mwishigira. So, techisa kwa affecting anyo mwana. So longa zindiki edikenza jasiga lana bwa mwana we. Then rema abirini ya inga mama mulaba. So, techina buzivu mwana tajia kubira na buzivu. Haba na kujua bila baby. Okay, ngatuzi wako kusaidi ya edikenzo. Ebe kama bingi bivudonga bamuwa irizanti ayagala ba Lady Jasmine ayagala ba awagwala wala bichi katongole bala kwa iriza konto ino mwala goya galanga tumwagala ngako banangi mube basinga okuwa iriza mu Uganda ne mu East Africa ne mu Africa yenze bane bampa iriza katika nkubulire tewali muntu okasobera nga bakumanyika soango liserebu bajja kuwa iriza mu Uganda bakuwayiriza naddala ebintu bya relationship okitegeera. So Eddie Kenzo baso omuwayiriza waso okuwerayo ebituufu n'ebitali bituufu okitegeera ekyo kyolina okubanga omanya kuba kati Jasmine yavaayo n'agamba Eddie Kenzo is my friend ffe tugenda kutengana ne tulaba Jasmine ng'atambula ne Dennis yali yobanga manager wa Eddie Kenzo bakye yoba manager bakye ebyo n'amanaginga Jasmine first for up to now actually ndoza bakyatambula bonna okitegeera. So of course speculation zingezo zino okujja people will have to think kyekiriwo because naye na watu kanoga ni guchichi okuma mva za bosi nagamba ne katongole lwaki tondeka okitegeera but I mean
bisobola okuba oni okuja kungo omuntu avude yona gamanti Jasmine nava yona gaya njagala Edikenzo yebawange oba Edikenzo nava yona chogera but fetutsa crossing again ya ku rumors ezo zona rumors Edikenzo jukira Facebook and WhatsApp and internet and all that baziba mteka kuoneka na akawala ke yakola na video pia poundsi akawala ke yakola na video juzi ka vixini ojukira bunji bamuteka ko naye twali amanyi kitufu basi bamuteka kuno omuzungu wa muyamba ko for international whatever concerts neti wali amanyi kitufu ye amanyi lesson ya video na gama yali single taina gwa searchinga ali content ali as in ebya chabi umudde. Okay, ngatulera ku rumors. Twanonyereza na tukaba ntugwe ensonga zo ne titi okwawukana. Mbozaba ko story je bakubambwa uri omwana. Ebyo omwana. Ee. Ati okugamba nti ebyo wao biba wayiriza. Wayiriza. Muri le bampa ayiriza ebyo omwana. Tabakulanga ki musajja watu. Olaba eh. Olaba jwe cho yino okumanya. Nti omuntu enabo belanga okola amawulire. Bajja kuwayiriza. Oshigira nti nze wendakere nchane ntwala ko omwana ni wabera osaga nti ate omwana mna mtwala ko ne mteka ku Northern Bypass kati ate bazadde be oba abantu be nebagala okunziba okunzija mu centre oshigira kati esawe ne kyali kitunda si kyecho ekyali kitunda ndi katongole yakoze kya kutto omwana kubanga bali bakoze iyo advantage nibagenda nebawaba tikatongole yakwato omwana waffe kati ate police egendo kinonyereza nkate si bitufu muzeyi wange omugenzi muzeyi najje Kampala ne twagala basiba ngira bagenda tunda ebintu byabo. Nicho ni tukola chi. Ni tuchileke na ningama mzee inti asa gara lutaro na bantu. Baliba neiba bange balike. Ile ntubaleka. Oshite gira. So, ninga tichali wo. Bina biyali biyabu limba. Katate chasi ngokunyi zaate jenali nko latibu nebako vegulile. Katate chuchampisa wubinyo. Date muabandi bandi fendi inze. Kwa mbande chitu fatitu wachi mkola chi. Mpandi kake chitu kwe chitu. Ninga chitu fechidi ntiti abantu bate gire chitu fu. Ate vyo sibi biyabu tuwa ukanya netiti. Kwa netiti yate gira story yuna from A1. No na niwe nali ntwala ko yo mwana yana mukubira no ntuteko na kana ka neighbor oshigira era be batu tabukira ye yali ayagana na balumba bubinya abasanye waba kube kube gwachi mwa mmanyiro mwami wange oshigira okubali so sinze yali ayagana balumba abayise bubine mugamba no tokola violence bireke ku police yajja buli kimwe nga mwachira so yachi following okay ngatumba bumba nina mikono jange bede tinga Om TV presenter, nomla TV presenter. Basaze magazi chi. Aba wechawe. Aba ino kwechawa. Basaze magazi chi. Obutala ba snaga bweziti. Ba ino kwechawa. Bwabo yote bechaye. Then omwasi afuka omusiru. Eri munne. Omwa ino kufuka omusiru. Atategira. Nguli ategira munne. Ngomukazi na kumako munana tomunyega. Muveko ya manyi yali mu relationship muntu mukuru wakujira ebirwadde anti kati olabe kibera okiriwe kiti byabatagenda fa anti labayo bwakujira ebirwadde yabatagenda fa muntu mukuru yogera naye mukairwa chokomyo saa 8 obashitegeya kakamba demo rihaso za kuimba manyi yes fine wezibanga rihaso chiba chitufu omumanyi kankuri ekintu kimugwe cho ino okumanya omuntu aswa kubera controlled Feba celebu tuswa, nze titi nalisi mkontrolinga. Yali muntu mukuru wagenda okuyimba nebwa danga bucha ndi okay. Because imba manchari mu. Obo shitigira, oina kwesiga muntu. Ne ato muntu womubera ke nye nomubera kulianda. Ate kolo lwakola ebichamu. Kubanga obo muongera magezi, kukola ebichamu. Kati guo presenter, owa TV. Nowa TV nga mwekwana. Mwechawe. Okay, nsongo zuwe de mikono njage mchitegede mwechawe katongole batu wabagambi. Tule na katongole omutongole mgaya kwa ku radio BTFM atelanga presenter wa Delta TV. Omukulu, tule kusangaza mkwano. Katongole oli mfumbo. Siri, sinaba kuwasanze. Ebintu ebyo nabiwa muko. Waimba kuluimba nafunye ne tulonchinga nokulonchinga oluimba lola kulonchoko watula go muchala yaragawo olaba omuchalo yo jali jali nilo kwa simulator mbutala saka kuleta nyo bantu mbutala kaze ni gamba anti oli mufi no obufumbo kitegeza kuchala kwanjula mbaga katongole kati ebintu ebyo kubera na abakazi mbera abakazi oli omuntu abira just girlfriend wo
girlfriend, that's it. Launch ya gwa emyaka esatu emabega. Lwachi tochala wa mukazi. Lwachi ndinga ku pressure. Ni de myaka esatu ngori mwana abendo mukala katogena mu. Za andi uliriza gwe cho ino kumachiri bwechiti. Nti omuntu awewe obudde. Oba oba butya courtship teliko time. You can quote even if it is 10 years muri mu courtship. Obo shitegira abantu gwe bantu bameka bino tulabenga bali bonani bazala na abana ne nga bali bonanga te ne wabwe tali nyanga nayo nga tagenda nga kwanjula tawa tsanga twali ya dechali kibado ne nga ali no mwana wo muntu oshitegira so abantu we bali banyi nyo ba celebrities abade bat ne kirungi nyo nze nyagala nyo this time because nabera no lyo mchala for 10 years so kati nyagala this time my decision no my decision jenge no kumaking and kakati oh no when child gwengendo gende wakwe oboshige nga kyecho nga idikenzo bagami nti akala this time akole decision nga yeyo for the rest of his life saka kutomera oleti na wasiza ate yanobye ndi yagenze sikiza go ine chama primuluma zikatongole olowoza singo vayo no yanjuro mchalo yogole nayo obole onembekane tujiria ebigambo tebikendere nga bakogera ke bigambo binji babiyogera babiyogere mfude ndwala ndwobiyogera ndwala nange siba mbivogera ko mbiyogera ibabiyogera nebitomiraga nabiti bo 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 obela MC ku mikolo chekala buri weekend bane mikono jo kola wa MC kumbaga za abantu ye nokwimba kumbaga za abantu owulira ota daladalango embera munonga wasizanga gwe yo sanyuka nyunga wasizera ne mbagalizo obufumbo obulungi kwanze mu manyiche bubera ze mbaga abantu bazingo bungi bola bazetubera ko zibakola abamba zikola lwa pressure. Mama agenda faka mfumbirwe nga bukyali mama tafanga zilide ku mbaga. Mama afa gweno sigala ngobona bona mu mbaga mu bufumbo obona bona lokuba mama afa kati yakafumbirwa nga bukyali. Obo kisegera banjogerira ku kyalo bakojja bandi bubi. Brother wange manya sister wange yayanjudde omusajja nzani atayanjula nange kanyanjuleko. Ningu yanjule omugunjo oguleeta waka. Oshigira ekisajja kiri awo nacho kiri awo bakitadde ku pressure olokuwa kya ulide walukaga yakoze embaga nacho nikinga nange ka kole embaga oboshigira chibula nyagala nyo musajja misa achoyo misa chimwagala nyo mintu byobufumbo abantu bapise misa kye embaga misa acho wasadi misa kye embaga misa kye embaga oshigira anti choyino okumanya kiri kimu yajikola ku pesi ye kaina tuende ku bamupike bamupike ojukira nacho tuende ku pesi yo paka yakola chi wechi ndako pesi yourself mbere ntufu yes nze mulinde pesi yang usige pesi yang mainja uyu rwachi embaga eta jikolanga pesi ye embaga kuba mutima chitegera kuba mutima gwa muntu nango omusajja kambere happening anchikola kambere nga anchagala ushigira kati gwe baso kupika embaga sazi rwachi gwe to jikola nachi sirina to yes, girlfriend will go in. What one is okay, Kembaga? Okay, Kadonga, I drop it. No, these are Tagala Kubus and your girlfriend, one go on charges. Nay, what one is okay, Kembaga? Ah, no longer Chala, we are Gamma, and Jacalans and Yanga. It's China Kusoka Kuva Mugwe. Omchalo no, Mwagala, Kanganen Charlie. Omchalo no, Mwagala Kuva Kunto Timagwan, Kanganen Chang. Gabola Uma, one of Wangoyo. Kwata kame. Bamupeka bampeko okuchala. Okuchala tebamupeka. Yachala bulungi nga ayagala. Yachala bulungi nga ayagala. Era nokwanjula agenda kukola nga akola chi. Nga ayagala kuba yakingambye musajja watu. Tikagenda akyalo sawo mukazi banyizo mubba. Okay, omukulu. Nga tuli ku nsongezo za nyini nyini. Otukame ndo mara mufumbo emyaka 10. Omusajja mufumba ina kwesa ate waka. Omusajja mufumba ekisere ebisere bisingo ino ku respecting amukazi wo kyekisokera ddala. Kasito respectinga mukazi wo n'omanya nti ono mukyala wange n'omanya byayagala ne byatayagala okitegedde mulimu abasajja abamu abamanyiira abakazi olw'okuba nti yamuwasa omukazi yagamba dda nti mukwana essimu ye empisa bubi essimu saagala bakubira ng'otuusa awaka naye omusajja n'asigala ng'akwata essimu za bukazi bwe bwakwana ye ebbali ng'abukwatira akwata essimu not business ne babanga business bagambe temunkubira ndi waka I've seen men abakambwe tonkubira simu ngandi wakandire mchala wange meaning a respecting amukazi we yes nze that's what I am nze mbere waka bwimbanga manyindi kati bisere binabire anga tuli yao ni mchala wange nzinga tonkubira simu waka ngandi waka kugamba sebo tonkubira simu I'm home
obo chigira obo mukazi eno obo muntu yena don't call me I'm home meaning or respecting amukazi wo echo che chisokera dala echo kubiri manyo omukazi wo chayagala ne ngeri jo ino muisa mufeko mukazi mukazi yena abakazi bona betaga kufako care for your wife mutwale ko out mubutule ko want muli eke chintu mwena manyo buntu obutunu tuno bufula abakazi abe okutwagala enyo ndio akatuno tuno tambudeko naye mugenzeko wa mulina abaana yagala abaana awaka fayo ngomusajja teka obyo ino okuteka bugenda waka kina kuna ekyo genda ka waka ni mulimu agasajja gamuga ina nese ningi waka gukumoti gwine ya dini chegulese okay kitofe ekyo omukulu katongole akasemba yo ogina kuba MP twawulide konto jja kuba MP temwa ulide wabula kitufu nzijange na kwesimbe bale yana kubira mubaka we kitundu cha feche bale Katongole kayunga abantu bana akwa bate akalulunga tole musajja mufumbo okoloza okukoloza yala nkulire chi omuntu atukiriddo nokubangole musajja yala namukono nyakalulungo balaga mchalawo uliriza nkulire chintu chimu bantu bameka bo manyi abakulembeze ngate bayina bachalo bapakazi sina namuga manyi toyina go nabana bama bawananta bo manyi mufumbo nayo bawe tali mbutala ze kubulyo liwe kayunga andi bawa aliyo mchisenge basi mumanyi gwe to mumanyi ani ya mumanyi ochegede umanyi bawa Rebecca Kadaga tyali la Kadaga ati shit ati je nkubulira position ine zili mu abantu abamanyi muchala wa gundi ya kola chio baya fo baya haya ukanono olanya speaker of parliament baya ukana si speaker ba mugo bako choka chechigene chiriwe chikamieke echo cho ino kumanya chiri chimu omuchala yes buvunanyizwa bulonjero omuntu ino kuba no muchala nayo bila ina yengwa kitufu ndi dalo ina kubera naye obo chitegera so nza abantu be wafe cho tubana chimbuza ati niyo baba chimbuzi za njabaga mu muchala si yagendo chika mu parliament omuchala si yagendo bakula akulanya omuchala ayono ku guiding mbintu ebimu ndi bakwaddo bakadde cho 10 webbale tubukore wetu tuti tukalwa kalonya kati ati abachala bamba chamya na basajja babwe njo obe omupya bela no muchala ninga ne byakolira abantu tebiliyo kati fetu ino MP to mumanyira mumanya ne byakoze mu constituency tebiliyo aina no muchala ni twali yagala ya domuli za ba muchaye insonga lwachi ngenda atinga agenzi na kisanja chimu kati nza ataina muchala so okolira abantu noli aina muchala ngatabagasizo ogenda nani okay so omuchala si insonga wabula engeri je wetwalamu kubanga era still nina girlfriend no muntu gwenda ya dentist na umu wasamuchi mvutongole era yes mu campaign wana ba mubuzza nja mubalaga magenti awo no girlfriend wange era guye yambita ochigire baba mumbuza wati ba mumbuza no problem erecho saga na bachimbuza kwanja baga unosia ino bachikirira abachikirira yenze ate ba nyoba ida bali mu parliament mungati ba ina na bakazi babo bachala bali yao okay atumba bomba ojide mu chibina achi nze ndi independent Siri ko bichi oba kino oba kino bachenze ndi independent naye ngate people power ndi wano oshigede kaifa aga naga jakuba MP akabonironga togwe kabonerochi nze sawa ochege yange sawa so nze kumukono ndi wano eh kumukono tojitoya sawa ya mutima gwe kuli sawa na osaga no saga gwe okay sawa eri kumutima so che ngama ntino Echiriwe sawe eno che tulina okumanya nti nze abantu bebale bonna mbagala njagala be naremu aba people power abachi bonna njagambeta go bachikira kwakati eseno tutuse kati wafe mubale twetaga omuntu ali independent kubanga constituency yafe wagidde nya NRM for a long time nenga tufuna bizibu nche bizibu byantu byo bilate balina mazi olugudo lufu operation natandi operation tukoye mfufu malwaliyo mafu masomero bichi tetu chikirirwa chimala mu parliament fete tuina yogera mu parliament watu asindikayo bichi tetu ina tulia buli nsonga eri watoja kulaba ko mpaka go mu manyi kati go manyi mpi we bale manyi gwe ya tabana nakulonda okay omukuru akasemba yoko nakonna obaka chibo so kuweleza Eddie Kenzo okay nzo obaka wenne eri muganda nge Eddie Kenzo buli bumu Sagala nyo kuingia relationship yo nemanya Eddie Kenzo nkwagala nyo ndi nawe mbulunji ngabwe mbadde nawe miaka jonna ndi nawe mbulunji ne mububi wabula kye nkusaba sirika todda ebaluwa bwawandise ebaluwa todda mu kuogera kuchiitibwa rem chesonyiwe sirika actually
bwe baba kubuuzizza ekintu kyonna ndoze kale nga bakukase nnyo ng'owulira ofa just muwane bwanyi muwane mwagalize birungi simple kumanga bw'onootandika ojja kubeera nga bugingo. Okay, okay. Omukulu abadde katongole mutongole musuja jono mumanyi muzeyi wakazi mumumanyi. Wakazi sebo, sebo toddanga ko kumpita muzeyi wakazi. Nze sebo sini. Ani mugwe muka. Nakuwira ni mupifo. Pifo. Nga kamana kupita emyaka mulaka. Sebo nze natandika okukola nene emyaka 14. Okay, oriku SB4, oriku SB4 media. Koze ne ma ku camera tuchikwasaganya mpola mpola likinga, sharinga, commentinga. SB4 media enyuma byo bichali binji nyo tovako.